Weewaawo ekibuuzo kino omukyalo ono kyabuuziza kikulu nnyo. Omukyalo ono abuuzizza nti kiva ku ki omukyalo kubanga ogenda mu mbuga z'abassenkulu oba embuga ezituddemu abaami naye nga buli w'olaga bakukwana, buli w'olaga oli ky'asoosa kukwana, buli w'olaga olinaaba ng'akusaba omukwano naye nga musawo nga Ssenkulu. Abuuzizza ekibuuzo ekyo n'abuuza nti kiva ku ki? Ssenkulu y'aba n'ekizibu oba ggwe oba n'ekizibu? Lwaki ogenderedde kukolako ate ne bakukwana bukwanyi? Ate gwe bakukwanye n'ogamba owaaye sijja gatta mmandwa na mugugu kanveewo, ate bw'ogenda ewalala era naye oli naakukwana bukwanyi. Awo nawo n'ovaawo n'ogenda ewala era oli naye naakukwana bukwanyi. Kati onaabuuza nze mba n'ekizibu oba bassenkulu be ŋŋendamu be baba n'ekizibu era kiva ku ki? Akati nnyabo lubaale atali mumanya tajja kumumanya. Waliwo ebintu by'otasobola kumanya era mu lubaale munda gwe mu kika kyammwe mubaamu ebikusike. Akati lubaale ono yeetaaga kutaganjula nnyo okusobola okumumanya. Era ffe abatudde mu lubaale omwo ebiseera ebisinga obungi we wakoma okumanya w'okoma okumanya. Bw'okoma mu P4 w'okoma, bw'okoma mu senior 6 okumanya kwe kukoma. Ate bw'okoma e Makerere, tugambe singa lubaale lyali ssomero nga bula nti Makerere University, bw'okoma e Makerere era w'okoma okumanya. Ate bwe weeyongerayo n'ogenda mu Cambridge University ewa eri luddawo ba Bulaaya, era awo nawo naawe w'okoma okumanya. Kati kisinziira wasoma ki, wamanya ki, watabaala kyenkana ki, wataganjula otya lubaale. Akati mmwe abatambuza lubaale waliwo ebintu ebibeera mu lubaale munda gwe nga tosobola wadde okubikunukkiriza. Ebintu ebyo byonna nga binnyonnyolwa bamanyi. Akati nga bw'obuuzizza ekibuuzo kino kibuuzizza bulungi. N'ogenda wano oli n'asooka kukwana naye ng'ekyakutuutewo kirala. Awo n'ovaawo n'ogamba ndowooza oyo museegu. N'ogenda ewala naye n'akukwana, n'ogenda ewala naye n'akukwana. Bw'obuuza abaffe kiva ku ki? Nze mba n'ekizibu oba Ssenkulu w'endaze yaba n'ekizibu? Akati nnyabo abantu abasinga obungi oba bassenkulu oba abalwadde mmwe bennyini nnyini obuzza nti nze mba n'ekizibu, ddayo ku birooto by'ofuna, ebirooto by'ojja ofuna oddemu obitaganjule bulungi. Osobola okuloota ebisolo nga byegatta oba n'oloota ekisolo nga kikukozesa oba n'oloota ex-boyfriend wo ng'akwebaseeko naye nga mwayawukana ebbanga ddene, oba n'oloota omusajja yenna ku kyalo ng'azze n'akwegattako era n'akusaba bulungi nnyo omukwano n'okkiriza, oba n'oloota omusajja wo eyali akwagala nga yafa naye n'akomawo n'akwegattako, oba n'oloota omwana wo gwe wazaala oba gw'ozaala nga muli mu kunyumya akaboozi ak'ekikulu, oba n'oloota bulaadha wo ng'ali mu kwegattako, oba n'oloota gwe wennyini ng'olina olubuto, oba n'oloota omukyala omulala ng'alina olubuto, oba n'oloota nga olaba omukyala ali muleeba azaala, oba n'oloota nga ozaala abaana, oba n'oloota nga olina obwana awo oba nga obuyonsa oba nga obuwa mata. Owulira ebintu ebyo byonna? Oba n'oloota nga omwana wo mwogeddeko ng'akwegattako, ebintu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo. Kakati nnyabo ebirootoloota ebyo byonna singa omuntu aba nga abifuna mu bulamu bwe, mu bulamu bwe oba
oba ebimu ku ebyo obaako ekizibu. Awo kyebava bakugamba nti lubaale oyo si bintu. Lubaale oyo ne bakuwa ekibbo n'akambe n'olubugo tolina mbeera gy'okyusa. Lubaale oyo ne bakuwa ensawo ya lubaale tolina mbeera gy'okyusa. Lubaale oyo ne bw'ozimba essaba awaka tolina mbeera gy'okyusa. Lubaale oyo ne bw'alinnya ku mutwe emirundi kakadde tavaamu lubaale mulamu. Lubaale oyo ne bwe mwekuŋŋaanya ekika mugenze ku musawo okusamira ne musamira era empewo ne zijja era temuzifunamu mulamwa. Lubaale oyo aba musobu oba otambulira ku nsobi. Okitegedde? Era lubaale oyo mu kiko oyinza okusangamu omwami ne bagamba nti yalinyidde ente, bamusanze ataddewo akameeza ali ku nte. Oba n'osanga mu famire z'otera okuwulira nti omusajja bamusanze n'ebbujje lya myezi 3. Eriyo omuntu afuna ekirooto ng'alaba yeegatta ne musajja munne, oluusi musajja naye ng'alaba nti ali ne musajja munno bakitwandiise ebisiyaga, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ebirootolooto ebyo byonna ebyo abantu ababifuna ne bwe mwaza lubaale emirundi kakadde, lubaale oyo tatereera. Era ebirootolooto ebyo lubaale oyo omuntu nga mulwadde agenze ku musawo ne bamukolako emikolo, oba kwambululwa, oba kutwalibwa mu masaŋŋanzira, oba ku kiswa kifulufu, oba mugga gukulukuta, oba luddawa ne bakugombolola batya, lubaale oyo tatereera. Lubaale oyo yavaako ekitundutundu ekikuloosa amasomero. N'oloota ng'oli ku ssomero ne banno be wasomanga nabo, n'oloota ng'oli mu yunifoomu ya bbulu, n'oloota ng'oli mu nassale, n'oloota ng'oli mu kiraasi, n'oloota abasomesa abaakusomesaako, n'oloota HM gwe eyabanga HM ku ssomero lyammwe gye wasomeranga. Kyeki lubaale oyo aba tayagala kumukolako kintu kyonna, wabula lubaale oyo aba akusindika kunoonya kumanya na kutegeera ng'alimu amasomero oba amalwaliro. Okitegedde? Lubaale oyo abamu ekituntundu ky'essomero. Lubaale oyo ewammwe baba bamusobya mu nsobya nga gy'oyogeddeko. Okugeza mujja mubeera ne Ssenkulu baba Nankulu mu kika emabega b'otaalaba. Ono yaliko omusawo mu 1980, ono n'abeerako oyo bwe yafa ne waddawo omusawo mu 1987, ne waddawo omusawo oyo n'ajjanjaba emyaka 4 n'afa. N'emabega eri yonna mu 1940, 1950, 1960, 1970, 1980 paka olwaleero ku ggwe lubaale wakwatidde. Kati embuga ezo zonna ezajjanga zibaawo mu layini ezo, abantu abo mwabangamu abazisobya mu ngeri y'obwenzi oba mu ngeri y'okwendera muli munda mu kasubi. Emirembe gyo gyonna egizze gibeerako abantu bo, ekintu kino tujja tukinnyonnyola. Bajjanga bakola ebintu ebitasaanidde kukolebwa, okugeza nga bw'onoobeera mu kika nga weddira ngabi, n'ogenda mu Kampala okufunamu omulimo, n'obeera mu Kampala omwo n'ojja oyagalamu omuwala nga yeddira muziro gwo mu kyama, oba okwagala omuziro gwa nnyoko. Kati emirembe gyonna gino okutuuka olwaleero, lubaale najja ng'atambula ebbanga eryo lyonna n'anyiiga. Okitegedde? Ng'abantu bajja bakola ebintu ebitaliiyo. Kati abaana olwaleero ne mujja muzaalira mu nsobi oba muzaalibwa mu nsobi. Olwaleero nga muli mu nsobi, lubaale najja abalonda naye ng'emitwe kwatudde misobu nga nsobi. Omwo mwe muva omuntu omu ne yeetondeka ne yeeyita Nnaalongo. Kati nga bulooteekawo omutwe bw'oti olaba obwerere bw'omukazi, bulooteekawo omutwe bw'oti olaba omukyala konamira, bulooteekawo omutwe bw'oti olaba abantu beegatta, bulooteekawo omutwe bw'oti olaba weegatta n'omuntu, bulooteekawo omutwe bw'oti olaba bakkuba ekidaala, olaba fulawagaalo, olaba emperekeze, olaba ekidaala, olaba abagole abagattibwa, oluusi oli mu kyaki ogattibwa,
okitegedde bakusaba omukwano naye nga si byampaka nga byakwekkiririza olw'ensonga nti ebintu ebyo byonna bazze babiyitamu bajja nga abantu tebabakwata bukwasi bajja nga bekkiririza era ng'oli asaba bulungi nnyo omukwano oba mu mbuga oba luddawa oba mugandawo oba wa muziro gwa nnyoko bwe bityo oluusi mulimu ne bataata abaagala abaana baabwe kati okuva mu lunyiriri olwo okuva emabega yonna okutuuka ku ggwe olwaleero ng'olondeddwa lubaale kati nga lubaale oyo ali mu nsobi naye nga yesi yali mu nsobi wabula nga yanyiiga mu nnyininyini abaana bazze bazaalwa mu famire eyo mutudde mu nsobi emitwe gyammwe misobo kati lubaale oyo nga ne bwe mumala obudde ne mukuŋŋanya kamunye 2 tugenda ku musawo okusamira fayini emisambwa givaayo ne gijja ne gibalinnya ku mutwe oba ddungu oba muzimu oba mukasa oba kiwanuka era ne gijja ne gibeebaza naye nga gibeebaza ne gibasuubiza mwebale mutujje wala mutusumuludde biki bulijjo tuli mu nkoola mwebale nnyo mwebali eddala tugenda kubawa ne mulinda okubawa nga tekuliiwo wabula ate mulabira ku mibiri gyammwe kubeera balwadde kwawukana mu ndowooza ono n'alangira munne obulogo ono n'agamba munne sikyadda wuwo ebintu ebifaanaganako bwe bityo ono n'agamba munne weekoza biki oyo alimba bulimbi biki ne mutandika okuyomba ne mwawukana ne mwetemaatemamu paka ne mutandika obukukuulu mu famire bano bakolagana 3 bali 2 ono asigadde bw'omu ebintu ebifaanaganako bwe bityo ne mukyawagana abaali kamunye 3 ne musigala 3 abaali 3 n'asigala omu mwenna ne mwawukana naye nga lubaale edda si bwe yali wabula lubaale nga tasobola bagatta wamu olw'ensonga nti mulina obusobu oba mwenna emitwe gyammwe gitudde mu nsobi okitegedde kakati ekibuuzo kyo kino lwaki buli wengenda bansaba omukwano era lwaki buli wengenda kyekikulembera okitegedde oliko omwoyo gwa kwambala kye tuyita ekitambo ekyo nga kitudde mu nsobi ekitambo ekyo kyasalawo ne kigamba buli mwana anaazaalibwa muno nja kumwewasiza okitegedde buli mwana anaazaalibwa muno nja kumwewasiza ekitambo kitegeeza ebintu bingi ekitambo kisobola okuloosa ennyama y'abafu ekitambo kisobola okuloosa ng'abasizi bakugoba ekitambo kisobola okuloosa ennyama enzirugavu ekitambo kisobola okuloosa ebintu ebyenjawulo ebyakaseegu byonna bano beegatta bakukola buli budde ozukuka weemalidde ozukuka obadde n'omukazi mu buliri ozukuka oyonsa abaana biki kati ekitambo ekyo ne kijja kiggulawo olutalo mwenna okubeewasiza tewabanga yafumbirwa wadde awasa era emikolo gy'embaga tegirijjanga mu lujjo omwo era temuliyanjulanga basajja era bw'obanga amwanjudde ebintu by'omusajja omuba mu bye bya bwereeri oba n'omusajja bw'amala obudde n'awasa aba amaze biseera wabula okuzaala tekibagaana okuzaala muzaala naye woolabira nti ndika ekitambo kwe kuzaala muono n'oli okitegedde weeyolekera ebirooto ebyo olina omusajja mu buliri wadde omulina naye era wali wajja ekiro n'akusooberamu n'akukwana kakati osanga abakazi bangi abakazi ab'ebbeeyi mukazi nga wakitiibwa oluusi musawo akolera mulago oluusi akolera mu ofiisi kyoluusi mu bbanka oluusi luddawa naye osanga omukazi nga talina kitiibwa nga n'omuyaaye amukwana omuyaaye ng'amusaba n'osanga omukazi nga wakitiibwa naye nga bw'otunuulira bbaawe amukwana nga muyaaye abeera mu matatu naye nga ye gw'ayagala omuntu aliko ekitambo ekyo ebiseera ebisinga obungi tatera gaana yesi abamu si benzi naye ogenda okwekanga omuntu gwakkiriza nga sina musajja nga muyaaye nga musajja bakwanibwa nnyo buli muntu asanze buli omu n'ayagala asabemu osanga omukazi nga yeenyiwa ng'anyumiza munne n'agamba naye banne omuntu alina ennaku ne gundi naye n'ansaba mboneka gundi kabadde mbukankwana ebintu ebyenjawulo okwanibwa abantu abataliimu nsa ate oba nga akwaniddwa omuntu n'omukkiriza ogenda okulaba akufunyisa lubuto w'omanyira nti abadde tategeera nabaddeko ekizibu ogenda okulaba ng'olubuto alwegaana ng'omwana omwekuliza abantu bwe bato tebatera kufuna basajja ba mazima n'abasajja abaliko embeereyo tebatera kufuna bakazi ba mazima era beewuunya nnyo ne beegomba nnyo bannaabwe abanyweredde mu maka nga ye amaka gagaanye kyokka ng'ate mu kkwanibwa akwaniddwa nnyo abasajja bamubikkudde nnyo nga n'amagulu gaatuuka ne geeweta ne gakola ebitege omukazi gyakoma okwenda abasajja engeri gye bamuleegaleega ennyo amagulu buli budde atuuka n'ava mu pozisoni mwe yatambuliranga amagulu ne gakyama n'okukyama okitegedde naye nga mu bo tafunyeemu mulamwa ekizibu ekyo gw'oba n'ekizibu okitegedde kati ate ne ku mbeera gy'olaze era nakyo twakyogeddeko wookoma okusoma wookoma
omuntu ne bwasamira lubaala tanajja ng'aboggola nga laddu naye ng'alina emitendera gy'ataakola era waaba yakoma okumanya waakoma era abaako ne byawakanya. Okitegedde? Kakati omulwadde oba omukazi otambula otya ne bakukwana obaako ekizibu kubanga lubaala oyo aba wa lubereberye era lubaala oyo buli muntu akusanga aba ayagala kwanemu. Ne gwe oyagadde afuuke bufuusi mukwano gwo tugambe mukolamu ennaku mulimu aba ayagala akukwanemu. N'omuyaya akututteko ku booda aba ayagala akukwanemu. Okitegedde? Kubanga obaako akapande buli lw'obeerako amaanyi tugambe oliko amaanyi g'ekitambo gw'osanze aliko amaanyi g'ekitambo aba ayagala kukwanemu kuba oba mukazi we. Okitegedde? Singa otambula ng'oliko ejjembe n'osanga omulala ng'aliko ejjembe nga n'obeera nga tonaba mufunamu kirowoozo ye magineti ziba zamukubyedde ekiddako kuba kukwana. Abantu abaliko ekizibu bwe kityo tebatera kunyumya mboozi ttaano ng'ekyomukwana tekinnatuukawo. Okitegedde? N'omuntu gw'ogenza okwewolako ssente oba ogenda okusaba ssente oba ogenda okusaba omulimu era bwakutunulira bw'ati aba alaba oli mukazi we. Buli wantu wonna wonna woolaze ne woba osinkanya ani ne waba wa kitiibwa ki ne musinkanya amaanyi ago nga naye agayina ng'alina ebbanja eryo aba ayagala kwanemu. Omuntu era ne gweyagadde afuuke mukwano gwe ne bibeera ebigambo bina ekigambo ekyokutaano kuba mukazi gwe singa ompaako. Okitegedde? N'omwana omuto atali sayizi yo ng'emyaka mimpi nga gwe oli mukazi mukulu oyawudde era omwana omuto asobola okugamba nti mpaako. Obeera osabibwa buli muntu oba n'ekizibu obaako n'ekitambo ekibeera kikulondoola. Tambulira ku birooto by'olota byennyonnyodde mabegako awo obaako lubaale nga wa lubereberye. Lubaale oyo aba yaddayo ku lubaale lw'omukazi olubereberye. Kati lubaale oyo tubakubiriza enkya n'eggulo nti mugende mu nsozi muttaanye emikolo. Ekitambo ekyo ky'oba oyina omuntu oyo aba aliko kabaka dayirekiti. Wabula kabaka oyo aba akulumira mu katuntundu kaakaggwa ensonyi. Aba akulumira mu kituntundu kya kaseegu. Emigugu gy'oba weetisse mabega tomanyi. Emigugu egyo gyasobezebwa kyenkana ki? Lubaale n'anyiga n'atuka okugamba teri baalifuna musajja kati ffe babbaabe nga ggwe oli mwana wa buwala. Emisamwa gyonna egitudde mu bwasalongo ne gigamba kati ffe babbaabo. Kabaka n'addira n'akuteera emyoyo emibi ne gijja gikwambala egijjudde kaseegu era ekyo ekivaamu ng'ogenda ku luguudo nga weetunda. Abeetunda ku luguudo alina emyoyo gy'akoolera n'afuna ssente. N'abeetunda ku luguudo babaako ekika kya lubaale n'ekika kya lubaale oyo nga kitudde mu bwa myoyo mibi. Kabaka waba abanja mu famire nga mwasobya toliyita ssanyu nti ne kabaka kyayagala mu bulwa abasajja nti emisambwa gibeere nga gibeegattako oba nga mulota mwegatta ekiro. Lubaale si kyaba ayagala kubanga si gwe muzeegwe era si kye kiba kimuleese wabula buba bunyiivu nga nawe bw'onoobanja omuntu n'omukuba n'akaaba n'alumwa. Okitegedde? Kakati ebiseera ebisinga obungi lubaale oyo aba atudde ku lubereberye. Lubaale oyo oba olina okuddayo ku lutembe lwa jjajjawo n'olunoonya n'oggyawo ekizibu ekyo mu famire. Ekizibu kiba kyabalumba. Lubaale atuddemu ebituntundu bibiri. Lubaale atuddemu emyoyo emibi n'emirungi. Era Katonda bwe yali atonda ensi ku lubereberye zimalayika ze yasooka okutonda zaamujeemera mu nsi n'azirekamu. Ate n'aziwa amaanyi mangi nnyo eryo nga lyegezesezo eri abantu bano baatonze oluvannyuma. Alabe ani anaasigala nzikiririzaamu, ani anaabeera omumalirivu gyendi. Zimalayika ezo yazirekamu. Era ne Muwanga bwe yali aleeta omuti ogunaamukuuma bwe yaguleeta gwamujeemera teyaguzzaayo era teyagusaanyaawo. Ge mayembe ge yasooka okuleeta gaamujeemera era nago n'agaleka mu nsi n'addayo n'aleeta amayembe amazadde. Kati ensi etambulira ku myoyo ebiri. Bw'obeera omujeemu ng'oli musiru lubaale yennyini adda ku bbali, lubaale omuzadde n'akuteera lubaale omubi. Gy'emyoyo emirungi n'emibi. Emyoyo emibi gibaayo mu makomera, gibaayo ng'era komandi yaagyo bwe bwakabaka bwe tutuddemu obuzadde. Obwakabaka bwe tutuddemu obuzadde bukolagana bulungi nagyo. Tosobola kungamba nti zimalayika Katonda zeetonda ne zimujeemera, Katonda tayogera nazo. Katonda ayogera nazo era n'azikusindikira ng'eggezesezo. Ne zijja ne zikkema ne zijja ne zikugamba kino nakiri era n'okikkiriza. Awo n'obeera ng'akatego okaguddemu.
okitegedde ekintu ekikulu kyeki ekintu ekikulu kwe kuweereza omutonzi yani yeddunda liiso ddene Namugereka kiwa mirembe buli ggwanga mu buwangire bwago buli ggwanga mu buwangire bwalyo ye nga bwe yagereka era tuyina etayita egamba nti atenderezebwe nnyo liiso ddene Ddunda Namugereka kiwa mirembe amawanga gonna gamusinze nga mu buwangire bwago ye nga bwe yagereka. Okugereka kyeki bwe bwa Ddunda Namugereka okugereka kwe kugereka buli ggwanga buli famire buli ggwanga n'olulimi lwalyo n'ennono zaalyo byasinzanga litya bwe bwa Namugereka buli omu mu lulimi lwe oba oli Munyankole oba oli mu Kigo oba oli mu Japan oba oli mu China oba oli mu America oba oli mu Tanzania buli ggwanga mu buwangire bwalyo muyina bwe mwasinzanga lubaale oyo. Kakati yensinza gye mwasinzanga mu omutonzi okumuweereza n'okusigalanga nga mumwegayirira okitegedde. Kakati ekituntundu ekyo lubaala addayo atya ku lubereberye lubaala adda ku lubereberye okusinziira ku mmwe engeri gye mwesulisemu oba engeri gye mwewunziseemu. Babateera ekintu ekyokumpi nti omuntu asobola okukeera enkya ne famire ye ng'edda bwe kibadde ku mulembe gw'abajjajjaffe ne mugenda ku musawo ne musamira lubaalo yo n'atereera n'asaba kasubi ne mutandika okulagula abafuna ssente ne mutandika okufuna ssente. Kakati ekituntundu ekyo twakikozesa bubi lubaale n'anyiiga n'atuzaayo ku lubereberye n'awamba akatundutundu k'obulamuzi oyo kabaka okitegedde. Kabaka ng'atudde wamu ku mwaliro ogumu ne maama Nambi mu katuntundu mwatuulira n'ekintu okitegedde baanyiga ne beddiza abaana baabwe. Bwe bamala okweddiza abaana baabwe nga beddiza abaana baabwe ekituntundu kino ekyokusamira kiddiba. Ekituntundu ky'okusamira kijja omulundi gwakubiri omala kuddayo ku lubereberye ne weetereeza. Olubereberye lwa ntabaalo nti bajjajjaffe baatabalanga ne badda n'abaana ne badda n'abakyala ne badda n'eminyago. Kakati buli omu aloota amasomero, aloota alinnya nsozi, aloota binnya bya nzikiza, aloota muganda wa mwegattako, aloota kitaawe amwegattako, aloota omwana wa mwegattako, aloota beegatta, aloota ebisolo byegatta, abasajja n'abasajja baloota bakola ebisiyaga ebintu eby'enjawulo ebintu bya kaseegu, amaweemuukirano ne kaggwa ensonyi, amawano. Okitegedde lwaki nti olwaleero twasindikirwa myoyo mibi olwaleero gye giri mu mawanga ag'enjawulo. Abantu balya bisiyaga, abantu beekuba obwereere, abantu balaba firimu za bulu move, ebintu eby'enjawulo, abantu bagenze ku makubo, abantu beetunda. Emyoyo egibambadde si gye egya bulijjo, emyoyo egibambadde gyasindikibwa kuva ku lubereberye. Omwaliro ogwokubiri kwe tutudde ogw'ebika byaffe kwe tulina okusamirira, omwaliro ogwo gwakwatibwa obuyinza bwagwo olwaleero tegukyalina ddoboozi. Nti kati ne bw'olinnyibwako jjajjawo takuyamba, ne bw'olinnyibwako kiwanuka takuyamba, wabula okukuba obukubi n'okukenenya wenna n'olwala bw'ogaana n'okwatibwa ebirwadde ne bikutta n'ovaawo. Okitegedde emyoyo emibi gyasindikibwa lubereberye. Olubereberye lwasitukiramu lwagamba kanneekwatiremu. Omwaliro gw'okubiri omuzaale okuli bajjajjaffe ba Kibuuka Omumbaale, ba Mukasa w'Ennyanja, ba Kiwanuka baani abazaalibwa Kabaka Wannema, emyaliro emizaale egy'Abakabaka Ndawula we bagambira nti Kabaka Ndawula katwalera azimbirwa nnyumba ya ssanja teyayabizibwa lumbe. Emyaliro egyo emizaale gyonna olwaliro obuyinza bwagyo bwakwatibwa. Nti olinyibwako Ndawula n'olinyibwako Ddungu n'olinyibwako Mukasa n'olinyibwako Kiwanuka n'olinyibwako Bamwera n'olinyibwako ani, ng'emisango agikozesa bukozesa maloboozi naye nga tegiteeka mu nkola, nga tolina kyofunamu n'osanga omuntu ng'alinyibwako lubaalo wa buli kika naye nga musiiwuufu ng'alagula balala naye nga ye abonaabona ng'akaba nga n'ekika kyamukyawa nnyo ng'obumu tebuliiwo n'enkolagana mu kika kyabwe nga famire buli omu ng'ali ku lulwe. Naye ng'ate emisambo agiramulira mu famire baagizimira ne Kasubi era bwe bagendayo lubaale bamuyita n'ajja n'ayogera. Naye nga tewali waafunamu, bonna baayawukana buli omu yeewereramu n'esikyali nnyawo ono mulogo biki nze tomanyiira biki n'osanga abaana babiri be bakwatagana ne taata abalala bana be bakwatagana ne maama, oba n'osanga abaana nga maama yabakyawa oba abaana nga bakyawa maama, nga mu famire tewaliwo bakwataganye na bannaabwe. Lwaki? Nti lubaale oyo yaddeyo ku lubereberye. Olubereberye bwe buto kye kibaloosa langi eza kyenvu mu bwamusoke musookebwa. Mutereze musoke musookebwa, mutambuze omwaliro ogwo ogw'obulongo musoka ayatule nti sewamala musoke ng'amaze okwonamu sitampu nti omwaliro gw'obulongo gutuuse. Kye kibaloosa abaana. Lubaalo yaba yaddeyo ku buto ng'emisambo egyo ne bw'ogiyita tegisobola kukola olw'ensonga omwana omuto takola. Ne mulota langi eza kyenvu, ne mulota abantu abeegatta abaana bato mubayonsa amabeere, abamu ne muzaalibwa nga amabeere galiko ennywanto 3 bwe butulututtu obubeerako, ng'ennywanto ezo za misambwa. Mulimala kuddayo olubereberye ne mukola ekituntundu ky'omukyalo mu bereberye kye yakola eky'okuzaala abaana bano be tusamira ku bika.
okitegedde kati lubaalo yaba yaliddeyo ku lubereberye odi eno nga togitegedde osobola ogiddamu emirundi ngenda n'osobola okutegeera ebintu bino kuba tugerera mu ngero mu lukolosoofa. Waliwo ebyama ebyetaaga okumanyibwa, abantu waliwo ebyama ebyetaaga okuzuukusa, abantu waliwo ebyama ebyetaaga okumanya n'okwenyigiramu n'okutuukiriza. Okitegedde oliko ekitambo ekikulondoola, ekitambo ekyo nga kitudde ku lubereberye. Okitegedde Kabaka Bulamu yasituka, ekitundu kya Walumbe kyasituka, ekitundu ky'emyoyo emibereberye kyasituka. Kyekibaloosa amasomero, entabaalo, engendo ez'enjawulo nga mulinnya ensozi nga mwekwata ku bisubi. Kyekibaloosa ekitundu kya Kasego ne Kaggwa Ensonyi, amawemuukirano n'amawano. Lubaaleyo ne bw'omusamira ne bw'omukubira engoma emirundi kakadde ne bw'omuwenta 10 ne bw'omuwa amasabo ne bw'ofumba ebijjulo ebyenkana bitatatereera. Lubaaleyo wakuweerayo obudde wakuteekako mpaama wakutabaalira. Lubaaleyo wa nsozi na mbiri okusobola okumanya kiki ekiri munda mu lubaale. Okitegedde kakati era ebintu ebyo tebijja kuggwaawo n'osanga omuyaye nakkwanamu, n'osanga omuntu ataliimu nakkwanamu, n'ogenda ku musawo nakkwanamu, n'ogenda mu kigo faaza nakwana, n'ogenda luddawo ono nakwana, n'ogenda luddawo omuntu ow'ekitiibwa oba ogenze kusaba mulimu, omuntu wa kitiibwa nnyo nnyo. Toyina bw'oligwa omukazi agenze okusaba omulimu naye era naye n'akusaba. Buli wamu n'obeera ng'osabibwa, n'obeera nga mbwa njeru, buli w'otuuka osabibwa, buli w'otuuka buli omu ayagala akwane mu ggwe. Oguyaye gwagala kwana mu ggwe, omwana omuto atali sayizi ayagala kwana mu ggwe. Ne weebuuza n'ogamba ye kati nzirukire, wabula n'osigala nga kugamba nti no gwokkiriza gw'osazeewo n'ogamba nti onalabika ye mutuufu era naye ogenda okulaba nga byewagaananga luli n'ono naye singa wamugaana akufunyisizza olubutadduse. Okitegedde n'obulamu omusajja omutuufu mu nsi naye nga buli omu ayagala akwebakeko, buli omu ayagala akumanye, buli omu ayagala akubikkule. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati oba oyambaddwe omwaliro gwa kaseegu era gw'ogenda ku kkubo n'otandika okwetunda, tekiriimu sitaani. N'abasajja bangi nnyo lwakuba abasajja tebasobola kudda ku kkubo nga bakazi, naye abasajja bangi nnyo nga beetunda. Kubanga omusajja okwagala ono n'oli n'agenda ne ku kkubo n'atemesa, byonna kye kimu era afaanagana omukazi agenze ku kkubo. Lwakuba omukazi ekimutwala ku kkubo nti talina busobozi bugenda nga yeekwanira buli musajja. Kati bo abasajja bakyekwesemu naye nga n'abasajja abeetunda bangi. Okitegedde bangi n'abakazi bangi. Emyoyo gire gy'olubereberye baagituteera, kati nga tulina kukola nnyo emyoyo egyo okusobola okugisindiikiriza okugizaayo. Twateerwa emyoyo emibi. Okitegedde twateerwa emyoyo emibi gitukozesa, gisula gitukozesa. Abantu ab'enjawulo, abantu abaloota emyoyo gibakozesa, abantu baloota bagikola. Okitegedde ebintu ebyenjawulo. Kati ensi tekyalimu maka gankalakkalira, amaka gonna gaaliizi. Ne bw'osanga omusajja nga wakitiibwa yasoma era ogenda okulaba alina obwana bubiri omukazi bwe yamusanga nabo ate alina omukazi omulala era naye n'amala n'amukyawa. Obufumbo bw'enkalakkalira butono nnyo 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 mu nsi. Oli n'afa n'abeera ssemwanduwo oba nnamwanduwo. Obufumbo obusinga obungi bwaliizi so nga bajjajjaffe emabega eri obufumbo bwabwe bwabangawo ne jjajjammwe omukazi ne mumulabako oluusi jjajjammwe yafa. Okitegedde kakati gwabuziza ekibuuzo kino kituufu kyekyo. Ssenkulu omutuufu osobola okugenda ebbali n'okwana. Okitegedde naye ate omuzzukulu akuyiseeko jjajja tokkirizibwa mukwana. Wabula ate osobola okukwana ebbali n'okwana omuwala ebbali n'omutokota n'omukwana ng'obadde Ssenkulu oba jjajja w'abaana, kubanga oli muntu, oli mulamu. Ate nga mu buwangwa n'ennono tekifaanagana nga bw'olaba eddiini ey'Abakatuliki. Eddiini ey'Abakatuliki omusajja bamutikkira obwa ffaaza ng'etteeka liri wali nti tokkirizibwa kuwasa emirembe n'ennaku. Kyokka ate bw'osamira lubaale temuliimu kikugaana kgenda bbali kukwana. Wabula oyo gw'okwanye ebbali ayina okuba nga si mulwaddewo. Okitegedde kyokka ate gw'okwanye ebbali asobola okufuuka omulwaddewo. Lwaki? Nti osobola okumala okumukwana n'omutokota n'omwagala ate n'ayagala ajja omuyambe, awo afuukira omulwaddewo. Kyokka singa omuntu oyo gw'okwanye ebbali ajja mu mbuga omwo, biseera ebisinga obungi olina okwegendeza n'obaako n'ebifo wootamutuuza. Okitegedde nkiddamu. Omulwadde azze mu mbuga ng'obadde tomukwanangako najja n'akuyita jjajja abazze kuzaalibwa na kuzzukuzibwa, oyo omulwadde tokkirizibwa kumwebakako era tokkirizibwa kukwanira mulwadde oyo mu kasubi. Okitegedde tokkirizibwa kumwebakako era omusiibula bulungi nnyo n'agenda ne bw'omusangawa tomwebakako. Etteeka bwe lityo bwe ligamba. Omulwadde yenna azze n'akuyitako jjajja abazze ggwe kubeera taata kumuzaala, tokkirizibwa kumukwana wadde omwebakako ne bw'oba omusiibudde. Wabula ekintu ekyandibadde nga Ssenkulu kyasobola okukola singa aba n'omuwala gwakwana ebbali naye nga tajjangawo
n'amukwana natuka n'amugisa n'amukwana oba n'amwebaka kuba n'afuuka mukazi we. Kyokka omuwala oyo olw'okuba oli musawo yandigamba nti kengende bankoleko ekitali kibi ekitaliimu sitaani kubanga ne mukazi we waka asobola okujja n'obaako ebintu by'omukolera mu mbuga yo. Kakati noni naye mutwale nga mukazi wo gwe wawasa gw'oba okwanya ebbali okwanya omuwala ebbali omuwala agambye nja kujjayo mpeyo ku ddagala bweriti nsumbuyibwa bwenti. Ekyo si kibi singa omuwala oyo abeera zze mu mbuga omwo n'ofuna engeri gy'obaako engeri gy'omuteekateeka ng'era bw'oteekateeka mukyalawo nga zze mu mbuga y'abajjajjaabo kubanga omuwala oyo gw'obeera okwanye ebbali mu butalabika bw'ajja mu lubaale muno aba ali mukaamwana. Okitegedde kubanga omwebakako obuzibu bwe butamukweka nti wano totuulawo wano kola bwoti ne bwoti. Okitegedde naye omulwadde nga zze buzzi mu mbuga mukolako ekyo kikyamu. Ssenkulu oyo aba n'ekizibu omwaliro gw'obulongo guba gumubangibwa. Okitegedde lubaale abaluma alimu ebikusike alimu ebyama. Waliwo ekintu bajjajjaffe kye baayitanga akaama ka lubaale oba akaama ka lubaale ke bagamba nti kali mu ggwaffe manju. Okitegedde kakati ebiseera ebisinga obungi abantu balina okutabaala ne batambula mu nsozi. Ensozi ez'enjawulo mujja kufuna okumanya mugende mu nsozi musangeyo abamanyi okugeza mu bitundu eby'enjawulo ebyatula obutonzi ng'embiri obanga bw'onoogenda mu nsozi Walusi n'ogenda n'okubeeyo omulala oba ennaku 9 ne weekwasa abaliyo n'obabulira ku biroto by'oloota. Oba ogenze ku Jjinja Mawuuno Jjinja Kalooli okyamira ku Lwekawempe n'ogenda ne weebakayo ennaku 9 n'obabulira ku biroto by'oloota. Oba ogenze Kkungo oba ogenze Ttanda mu Nnyango oba mu Lubiri lwa Bengeye oba mu mbiri ez'enjawulo osangayo abantu abaludde mu nsozi ezo nga gye bali baafuuka nga baayo baba basobola okukuddiramu ebiroto by'oloota. N'omanya ebyama ebiri mu lubaale oyo kuba lubaale oyo bw'oliba tozudde lwaki oloota ebintu ebyo lubaale oyo tojja mmutereeza ne balikubira engoma emirundi kakadde. Okitegedde n'ogenda mu bifo ng'ebyo ebitondeke ebifo ebimu oluusi ebiteereddwawo abantu naye ng'ebifo ebyo byatulamu amaanyi g'obutonzi amaanyi g'olubereberye genda obabulire ku biroto by'oloota. Lubaale oyo wakuwabulwa wakulambulwa lubaale oyo wannambiko lubaale oyo si bintu ne bw'oteekawo ensawo era ozisabiramu buli budde mwaka ku mwaka nga tokyusa. Ne bw'oyagala emikwano gikomewo ejja kukyawa tegisobola kukomawo so nga buli kintu okiyina. Osanga omuntu ng'alina ebintu mu nnyumba ng'alinga musawo muganda naye ng'abonaabona endwadde z'endwadde nga ne ssente gy'ali emubula kyokka nga lubaale alinnya ku mutwe n'alamula naye ng'ayongera kusiiwuuka. Kati ebiseera ebisinga obungi lubaale oyo ebyamuyita nabyo ku mutwe by'oloota byennyini by'olina okutambulira bakunnyonnyole. Lubaale ono si kuleekana lubaale ono si bantu lubaale ono si kwebuuzabuuza ku buli muntu gw'osanze kubanga lubaale oyo akuluma ekika kye omuntu alina okumulambulula alina okuba ng'aludde mu nsozi. Okitegedde lubaale oyo si mpiki kisimu eso. Lubaale oyo olina kutambula mu bifo nga byenkugambye ebyefaananyirizaako bwe bityo osangamu abantu abaluddemu. Buli ogenda mu ntabalo n'otuuka mu bifo ebyo ebiringa ng'ebyobutonzitonzi bwe bityo ebifo ebyo ebirimu amaanyi ago osangamu abantu oluusi abaluddemu nga ye akugamba maze wano omwaka mulamba. Kati abantu abo mulina obbeebuuzaako n'omuwulira ebiroto by'olutanasobola obbikunnyonnyola kubanga abasinga obungi babeera bamanyi. Ebbanga ly'abeera amaze mu bifo ebyo aba amanyi era aba asobola okutaputira lubaale oyo. Lubaale oyo ebiseera ebisinga obungi taputibwa butaputibwa. Okitegedde osanga mumanyi n'amutaputa lubaale oyo wa mboozi. Lubaale ojja kusanga omuntu ng'amaze omwaka mulamba mu kifo nga yava waabwe ali awo yeebase ku mpaama ali mu bibugomo yeebisse akugambye nti nze wano mu Nnyanga mazeewo emyezi 6 wano Walusi mazeewo emyezi 7 wano oba Jjinja Kalooli mazeewo omwaka mulamba. Oyo lubaale emboozi. Okitegedde oyo lubaale ofuna muntu amumanyi n'akulamula nagga nti ekirooto okiraba nti ye olina kuyita mu kkubo bweriti ne bweriti. Oyo lubaale bubaka. Oyo lubaale kabaka y'abaakuluma kabaka ssomero yakuloosa amasomero kabaka bubaka. Okitegedde kabaka bubaka. Oyo lubaale olina kugoberera kintu ky'oloota ku mutwe. Oyo lubaale olina kulwana nnyo ekintu ky'oloota ku mutwe obutakuyitako. Olina omutambulira ng'omwebuuza. Oyo lubaale okanya kugulu. Oyo lubaale oba otuddeko kabaka omusamira n'omumanya mayiro 8 ng'ozitambuza bigere. Okitegedde kati gwe asuubira ebyamangu nga weerekerwa ebirooto ebyo modulo nze mba nkusaasidde era mba nkusekeredde. Ate gwe omuntu abuukira gundi waabuukidde ng'olina ebirooto ebyo ku mutwe naawe mba nkusaasidde. Oyo lubaale olina kugenda mu bifo bwe bityo ebiggumidde. Ebifo by'osangamu abantu olina gamba nti mazeewo emyezi 6 ebifo ebifaanaganako bwe bityo. Ebifo ebyo gye biri nga bwe mbikumenyedde ebifo eby'enjawulo nga bw'onoogenda Essese oba Wakabaka wa Nnema oba nga bw'onoogenda
obanga bonogenda busaabala eyo Lusiiti obanga bonogenda Wamuwanganseko obanga bonogenda Endawula ebuwaali oba Ennyiize oba luddawo oba Ekaligwa ebifo efaanagana okuwa ebityo mu Nnyanga Ttanda oba mu Lubiri lwa Bengeye oba nogenda Jinja Kalooli oba nogenda Kkungu oba nogenda luddawa ebifo by'otera okusangamu abantu ab'enjawulo oli naggamba maze wano emyezi 6 oba emyezi 4 oba mwaka oba myaka 2 Lubaale yaba atudde ku lubereberye abantu baba basobola okuyambako okitegere naye okusanga obusanzi mukwano guno n'onyumya naye ebintu tumodulo oba oli nosanga mukwano guno gamba nagenze wa Ssenkulu nansaba alina ebintu byatasobola kukuddamu okitegedde so nga wabeerawo ekizibu wakati awo oba n'ekizibu gwe abeera agenze wa Ssenkulu n'akukwana ne Ssenkulu naye aba n'ekizibu okitegedde kuba si buli Ssenkulu atudde mu mbuga nti yamalayo Ssenkulu asobola okutuula mu mbuga nga bwe yasamira amayembe n'agawanga yatandika okulagula naye nga Ssenkulu oyo Lubaale naye amuluma alina emyaliro gy'ataggusa oluusi nga Lubaale oyo yalimu entabaalo n'okunoonya obutonzi era be bamwe abaloota amayinja n'oloota amayinja amazungu oba enjazi Lubaale yaba atudde ku mwaliro gw'olubereberye gw'abantu abakolimirwa enjazi baali bantu era olwazi mu lusozi tebalukumako kyoto kubanga olwazi lusirikiddemu obulongo obw'olubereberye abantu abakolimira olubereberye ne bafuuka empagi z'omunyo ne bafuuka enjazi oba amayinja baamala kusobya kati kyekituntundu kye baatuzzaayo okunoonya okuzuukusa ekiri mu jjinja kyeki gaali b'amawuuno maama agaliva mu jjinja gaali b'amawuuno okitegedde amawuuno agaliva mu jjinja olusozi olusemberayo ku ddala erisemba waggulu mu kituntundu ekyo ekyokunoonya abantu olubereberye ensozi ziri 2 waliwo ekitundu kya Walusi waliwo ekitundu ekya Jjinja Mawuuno maama Mawuuno bannaalongo bonna babeera bakubanja okuvira ddala mu kitundu kya maama Nabuzaana maama Nakayima maama ani bonna okutuukira ddala mu maama Namirembe Essese okitegedde ekituntundu kyonna ng'owangudde omwaliro gw'obulongo ensozi zonna ng'omaze ozitabaala Walusi olusozi lwa Walusi lutudde mu kitundu ekya maama ne taata olusozi lwa Mawuuno maama Mawuuno lwe lusozi olusembayo ng'owangudde omwaliro gw'obulongo gw'olubereberye ensozi zo zirina amadala mwe zitambulira olusozi Kkungu n'olusozi Ttanda mu Nnyanga z'ensozi omuntu muyandibadde atandikira ensonga ze kuba z'ensozi ezitudde ku ddaala erisooka nga Walumba akuluma kubanga Walumba gamba nze kkubo nze bulamu nze mazima okitegedde kati olusozi lukwatagana n'olusozi lw'Ekkungu olusozi lw'Ekkungu lutudde mu kitundu kya Waswa olusozi lw'Ettanda lutudde mu kitundu kya Kato kati olusozi lw'Ettanda ng'oliko ensonga ze z'olubereberye luba lulina okusooka mu nsonga zo wakati mu lugendo ng'olutambula kakati olusozi olw'Ettanda ne lutandika okugabanya ensozi okitegedde era bw'omaliza olusozi lw'Ettanda ly'eddaala erisooka ne lugenda nga lukulinyisa amadaala agatandikirwako genda ewa Bamuyana genda Enseke ewa Muwanga genda ebuwaali ewa Ndawula genda Ejindi genda ewa Nnambi genda wano genda wali oyo Lubaale wa bigere wa kutambula wa ngendo omuntu atalina ntabaalo mu bulamu bwe tojja kutereza Lubaale oyo omuntu alowooza obulimu ate nazaalazaala nnyo abaana bana bazaala nga bukyali abawala b'ennaku zino nazaala olwebeeya lw'obwana kano kapama kano kaddukana kano kali mpi wano kali pifo tosobola kutambuza Lubaale oyo oba olina okugumira ekintu ky'olimu n'ogumira obulumi n'obulwadde byonna ebikuyitamu oba bwavu biki n'obigumira kubanga Lubaale oyo wakuwa budde Lubaale oyo akuloosa emifaliso akuloosa ebitanda akuloosa amasomero akuloosa ng'oli mulumu akuloosa emizigo gy'abapangisa ebintu eby'enjawulo zembiri kwe kusanga eyo amayumba ag'enjawulo kakati ensozi ze zitandikirwako ze zigenda zikuweereza paka lw'otuuka ku Walusi lusozi olutudde mu kitundu kya maama ne taata Walusi lutambuliramu n'akatuntundu katatta Nnambi n'ekintu kubanga gy'osanga amazzi amalombo agali mu nnyanga okitegedde ne Walusi gyegali maama Mawuuno ye mukazi omukulu atudde waggulu ku ntikko abantu abasinga gwe balootera mu katundu ka Bikira Maaliya okitegedde kale ensozi ezo zonna zirina emitendera n'amadaala oyinza okubanga Lubaale akuluma tomukolangako n'ogenda ku Jjinja Mawuuno tolina kyojja kujjayo oyinza okubanga Lubaale akuluma n'osookera ku Walusi tolina kyojja kujjayo ensozi zitambulira mitendera okitegedde ensozi ezo zaatondebwa mu kyetondeke nga zitudde mu kitundutundu ekyobunaala nga bonoga nti olusozi luno luwuliziganya ne luli
oyina kusooka lusozi ki oyina kusembyayo lusozi ki makati kati mulimu lusozi ki kati gwe mwaliro gwo gw'olubereberye ogubabanja ogubaluma buli omu abutaabutana butaabutanyi abantu batambuze ensonga ziganya okuterera abantu ekivuddemu beerokosezza so muyina okutambula ne mugenda mu nsozi ezo oba ogenze walusi n'osangayo omuntu nga yakebakayo emyezi ena mwebuuzeeko ajja kukubuulira ebyamu ebiri mu lubaale wojja kukkakkana oba ogenze wabamu yana katereka ojja kusangayo oba musajja oba atudde abantu ntwabo tebabeera basawo ajja kukulambulula okitegedde oba ogenze Jjinja Mawuuno ogenze genda weebuuze oli omubuliremu ebirooto by'oloota oyo lubaale n'omuntu yennyini nga mutabaazi nga yeebase mu mbiri ezo oba mwezi oba myezi 8 yennyini aba asobola okutaputirako akatono era n'ofuna okumanya n'okutegeera oba ogenze kungu era osobola okusangayo omutabaazi munno oluusi yeebase emyezi 6 aba asobola okukusunirako wakiri n'ofuna okumanya n'okutegeera lubaale oyo si mikolo lubaale oyo si bintu mu kiseera kino olubaale mwaba akulumira akatuntundu k'okukuŋŋaana okusamira kaba kakubiri kano ke katuntundu akaba kasinga okkuluma kati gwabuze ekibuuzo ekyo nti lwaki buli wogenda okwanibwa lwaki nze nina ekizibu oba Ssenkulu yaba alina ekizibu mwenna ojja kusanga nga muba n'ekizibu kubanga obeerako mu maaka ekutambulirako okitegedde ng'amakulu agakusumbwa gali mu kaseegu ojja kumala kujjawo kaseegu y'ensonga lwaki bakulembeza kaseegu ensonga lwaki bakulembeza kukwana gwobaako ekizibu gwobaako ekipande gwobaako omwoyo oguli obwereere okitegedde otambulirako jjajjawo ng'ali bwereere olota bamama bali bwereere olota bakkunamira olota obusolo bw'abakazi olota obusolo bw'abasajja kati gwobeerako ekipande gwe kizibu gwobaako ekizibu buli woolaga gwobeera kikemo obaako ekikemo ne bw'otunula butunuzibwa oti oba osikiriza oli ne bw'omwenya oba osikiriza oli ne bw'otula butuuzi oba osikirizibwa oli gwobeerako emyoyo gy'abannaalonga egiba gitabaala omusajja abakwana okitegedde emyoyo gy'abannaalonga egyo naye nga gitudde mu katuntundu ka myoyo mibi kati omwaliro gwo gubeera gukubanjibwa buli budde gwo gwe gubeera gukutunda buli wamu era ogenda okulaba ng'ensi ekulema buli kimu ng'ofuna mukwano gwo nga gamba tugende ku kkuba olunaku oba osobola okukola emitwalo 3 ekivaamu ng'osikirizibwa n'abantu be mulaba ku kkubo baali bantu era baali bategeera nga mmwe gwe ekyokubanga myoyo teginnaba kutuusa ku kkubo kwetunda leka kweyibaala ate leka kuvumirira bali buli muntu yenna gw'olaba ewantu wonna ewatasaana abaako ekizibu si kyeyagalire wabula ekizibu kye kibeera kyamuwalaawala ebintu ebifaanaganako bwe bityo kakati gwe nnyaba yabuuzizza ekibuuzo kino gwe kizibu gw'oliko ekizibu naye lubaale oyo yeetaaga kutuuza nneya kutuula wamu genda kwebuuza weebuuze bw'oliba teweebuuzizza era ojja kumwenjeeza nnyo tajja kutereera ate tojja kuvaako kizibu ekyo n'embwa ejja kukukwana n'omwana omuto ajja kukukwana n'oguyaye gujja kukukwana n'abantu abatalimu bajja kukukwana amaaso go gajja kukulaga nga nti ono ye mutuufu amala okuzaalako akaana adduke ate ng'olina w'omulaba ne bw'omuwabira era tosobola musinga gw'obeerako ekizibu gwe kizibu okitegedde kati lubaale oyo bakugambira nti va ku bantu lubaale oyo toyina kuwuliriza bigambo by'abantu wabula lubaale oyo gwenyini gw'olina okwejja ewaka n'ogenda mu bifo bwe bityo n'ogenda ne weebuuza ku birooto ebyo kuba ebirooto ebyo mwe muli ebyama by'abajjajjaabo okitegedde kansubire nti otegedde bulungi oba totegedde eddoboozi lino liddemu enfunda n'enfunda oliddemu enfunda n'enfunda osobola okulitegeera ojja kusobola okunoonya lubaale oyo ebyama yajjajjawo biri ku mutwe gwo by'oloota ye lubaale so si bigambo by'abantu tolina kubuukira gundi waabuukidde ojja kubuukira gundi waabuukidde ojja kuwuliza ebigambo by'abantu ove ku mulamu oseseetuke lubaale oyo weekange ng'akulemye okutambuza okitegedde mutwe gwo gwennyini kwe kutudde ebyama teri muntu alikuwa byama bya jjajjaawo olina kugenda kwebuuza ku kintu ekyo ky'oloota kyennyini nnyini kyeki kitegeeza ki lubaale ono yeekweseemu biki lubaale ono ndi mutereeza ntya ebintu byennyini by'oloota ku muntu olina kugenda mu bifo ebyo ne bw'osanga mutabaazi ng'abiruddemu alibaako byakulambulula weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.